awewawo ankra musizaako mukwano gwange gwampuliriza ate nenkwebaza okuba nti weekumidde ku mukutu guno gwa Brand Media. Erinnya nze Brian, mukwano gwammwe nga bulijjo ababuuzaako, mwebale mirimu, mwebale kukola, mwebale kuvu mirimu egyo gye muvaamu, ate nammwe abateekateeka okutambula okugenda ku mirimu mbagaliza birungi byereere. Olunaku olwaleero obutafaanako lunaku ndala, mabega kaawo tubadde tuwuliziganya mu sikiruzi nga twogera ku sikiruzi ez'enjawulo, era nga tulina bingi nnyo bye tukola. Tuyize ebintu bingi, tuyize okukola ebitabo, tuyize okukola sabuuni, tuyize okukola sikiruzi ez'enjawulo. Naye olunaku olwaleero omwana wange ampuliriza, njagadde njogeremukko naawe, naddala omuvubuka ate ng'oli muzadde. Ki kye ntegeeza wano? Nti oli mu myaka gyo egy'ekivubuka naye ate ng'olina ezadde, ng'olina abantu b'olabirira, olina obuvunaanyizibwa. Okusookera ddala nkwebaza nti weebale kusalawo. Okusalawo okukulemerwa bangi, abantu bangi nnyo balemedde okusalawo okusetolinga n'agamba kanfune munnange oba mutufu kanfune ku mwana. Abantu bangi nnyo baziggyemu embuto, abantu bangi nnyo beewakanye embuto, beewakanye obuvunaanyizibwa, naye gwe nkwebaza nti wasalawo n'ogamba kanzaale omwana. Essanyu ly'omuzadde ng'alaba ku mwana, ng'abuusa ku mwana era ng'alabirira omwana, awo nno we wali essira, we wali omulamwa gw'olunaku olwaleero. Okusookera ddala ngenda kwebaza abazadde. Omuzadde yaani oyo w'ovunaanyizibwa, omuvubuka omuzadde nga wavunaanyizibwa, ekyo nno kikulu. Bangi nnyo ndowooza 99 ku buli 10 ku bavubuka balimu amakoona, ekyo simanyi we kiva naye ndowooza tulina okwetereza. Ebiseera ebisinga obutafaayo oba okwesa okwewala obuvunaanyizibwa obwo kiva ku byanfuna ebiseera ebisinga. Ate n'ekirala, abantu abamu balemererwa okusalawo. Ekyo nakiwa ekintu ne kigwawo, omwana n'ajja naye ate omuntu n'ayagala okwewala obuvunaanyizibwa obwo. Naye njala okijjukire ggwe mukwano gwange gwampuliriza, naddala gwangoberera, omuvubuka omuzadde. Kiŋŋamba omuvubuka ng'ate oli muzadde. Okusookera ddala wagenda mu kikolwa ekyo ng'omanyi ekinaavaamu. Tuli fenna ng'omanyi ekinaavaamu, teera obudde bwonna obwexpectinga omwana. Omwana n'ajja mu bulamu bwo. Kansookera ddala n'okwogera n'omuvubuka omuzadde nga musajja. Wafunyisa omwana w'abaana olubuto, n'osalawo ogaane kugamba nti oba aluggyamu oba akola ki. Yes, awo nkuwa credit. Omwana w'abandi ayinza okuba yalemi yava mu ssomero oba wamuggya ku mulimu gy'ali akola n'asalawo akuzaalire. Sinakindi, wasalawo omusembeze mubeere mwenna mu bufumbo, yadde tebwali nga buli mbutongole. Tuli fenna awo. Omwana w'abandi n'omubeera n'omuteeka mu mbeera eyo, naye olemereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Oyinza okuba n'omukyalo oyo tomubeererawo ng'ali lubuto. Abaana obazadde, obazadde abawerako omu, babiri n'abalala, naye weeyongedde mu maaso n'obutafaayo gwe, ne weekube mutima ogambe nti ddala ddala kikyokola. Ebiseera ebisinga bino bintu byogera n'ogamba Brian twabirabalaba, ddaki kyoyogerawo kati, naawe oli musajja. Yes, ebintu bino tulina byefumiitiriza n'ogamba naye omwana w'abandi ono mujje mu ssomero, omwana w'abandi ono mulemeseza emirimu, emisomo gye nkitaataaganyizza. Ekirabo kye nnyinza omuwa kwe kumubeererawo, kwe kumufaako, kwe kumulabirira. Go ge mazima. Bantu bangi nnyo n'abakyala batambudde ne bagenda okukola emirimu egy'enjawulo. Abakyala basuddewo obufumbo bwabwe naye nga si obuzibu buva ku basajja. Weesuulamu kanzungu, weesuulamu eddalu, n'oba ntolabirira kw'otadde n'ebbogo. Kale nno nsaba busabi
kino kikusaba mukwano gwange gwe alaba vidiyo eno omuvubuka omusajja ng'oli muzadde nkwegalidde ddayo ku drawing board ojjukiremu akaseera ako kewali ogamba omukyalo omuwala oyo eyali embooko ng'omugamba nti ojja mufiirako n'omulesawo ebirala byonna byonna abantu abalala bonna bonna n'emirimu emirala gyonna gyonna n'ogamba tugende ffenna naye lwaki wakyuka ki ekyakuleetera okukyuka munnange gwewedde kate gwe wenzira ku mukyala okusookera ddala weebale kugumira myezi omwenda egyo ng'oli lubuto ekyo nno kikulu ate n'omira ebikaawa noonywa eddagala n'osalawo n'osindika omwana ajja ku nsi si kyekugamba kyekusaba yadde omwami oyo alemeredde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe yes tosuulawo zadde eryo tulabye abantu bangi abaana nga babonabona n'omusuuli n'omusuuliro bamuyitaani ono mu step mam omwana n'atulugunya omuzadde oyo n'atulugunya omwana ekitenkanika naye nga waliwo eyamuzaala naye yennyini asuddeyo obuvunaanyizibwa yeesaabye obuvunaanyizibwa enjovu teremerwa masanga gaayo abaganda bwe bakyogera ki kyenkusaba wasalawo okugenda mu kikolwa ekyo n'ofuna olubuto n'olabira emyezi omwenda n'oleeta omwana lwaki omuvaako mu kaseera kano tulaawo weefumiitiriza abaana bo bali ku ki omwana wo ali luddawa omwana wo ali ali atya ku buno obudde funako akaseera bawulize tuli fenna funako akaseera obawulize ebiseera ebisinga abakyala abo be tubeera nabo bamaama b'abaana baffe bantu bakulu balina kinene nnyo kibategeeza mu bulamu bwaffe naddala baffe abasajja oyinza okukola kyonna kyonna oyinza okukola kyonna kyonna n'omunyiiza n'okola byonna byonna ebyobusungu byonna byonna yes ayinza okuba yakunyiiza naye totwaliramu baana kino nkibasaba yagala abaana bo kubanga gwe wabazaala tewali yakkaka balabirire baweerere bajjanjabe kubanga tewali yakola ki yakkaka tebaaliyo n'abaana tebaaliyo nga mwagalana tebaaliyo gyemwafunira essanyu lyammwe oba oliawo ensonga eyetuuse bulungi njagadde olunaku lwaliro njogere ku muzadde omuvubuka yasalawo okuleeta ekitonde ky'omwana ku nsi kuno ate oba oliawo ngeoyagala kwesamba oba weesamba obuvunaanyizibwa nkwegayiridde mukwano ddayo ku drawing board weekube mutima ogambe ddala ddala kiki kyenkola akalowoozo gwe muganda wange gwe ali awo muvubuka oli muvubuka myaka 2-3 omusajja obufunirwa mu myaka 3 ogenda mwana emyaka gy'obuvubuka onaatera ogivuuna kuba ogiba oliawo ogivuunuse naye tolinawo omwana si lwakuba nti buzibu obwa bulwadde naye otya obuvunaanyizibwa obwo nno okola nsobi omuganda agamba ekyewa yeewalawala empanga ebiika masumba ate ekiyita waggulu otega wansi empungu tegabire ne bw'onookola otya era kijja kubanja mudda kijja kubanja mudda ate nga tokyasobola kuzza katambi mabega tokyasobola kuzza ssaawa mabega ke kaseera osale obwo badde oba webuzaabuza ng'ozanyira ku baana b'abandi njakuwasa ono n'omugamba njakuwasa n'oli n'omugamba njakuwasa weetereeze funawo omuntu ose tolingere munno muzaale mubeeremu ofuuke omuntu ow'obuvunaanyizibwa omukwano gwane gwankuliriza oli myaka 3 naye tolina mwagalwa tolina buvunaanyizibwa tolina mwana okolera ki ekyo nno kibuuzo kyebuuze nkwagaliza akaseera kalungi olunaku olwaleero yemisi gyendeso olunaku olwaleero nsaba mu subscribinga abalala abatalina kusubscribinga mukomentinge abatalina kukomentinga subscribe bumire bulungi tusinga n'olunaku olulala mweraba.